batulaba yonna gye muli tubakulisaayo tubeebaza n'emirimu gye mukoze tuli ku BBS Telefina puloguraamu eyitibwa Singa Gwe Mulamuzi. Puloguraamu eno evujjirirwa Paalamenti ya Uganda ey'ekkumi ekulemberwa Oweekitiibwa Bitwala Rebecca Kadaga era nga ekwata ku mateeka entambula yaago n'okusingira ddala obwenkanya obeera mu misango. Tulina omukisa nti olwaleero tulina omukulu gwe bayita Aaron Muhindo ajja tubuulira amannya ge mu bujjuvu era nga akutuusaako puloguraamu eno si mulala ye Siraje Lubwama muzzukulu wa Walusimbi. Tubagamba nti ono ye mukulu bawa Katushabe Betty eyattibwa mu gw'ekkumi 2015 nga 2011 nga attibwa kkooti bye yamala okukakasa nti baali bakulemberwa mukulu Sebuufu abali eruzira ku myaka 2 abalala 7 ana buli omu. Tetugenda kugenda mu kawonvu na kagene, tugenda agenda tutegeeza lwaki ye teyajja mu kkooti, bujulizi ki bwe yali alina obutaavaayo kkooti y'omuntu ebutunulemu, naawe gwe agenda okumulaba otuuleeyo weteeke mu kifaananyi ky'omulamuzi tukubuuze nti singa gwe mulamuzi omusango guno wandigusaze otya. Abatulaba, amannya gange nze Muhindo Edison Kanyambindwa okuva ewabajja Lwentebe naye nga nsibuka Kasese. Nze nali bawa Katushabe Betty Donna eyatibwa omugaga wa Payne Sebuufu Muhammad naku z'omwezi 2011 October 2015 nga omusango ne gumusalirwa nga lumu July 2019. Omusango guno engeri gye gwazibwamu ndi Sebuufu mukuta mukyala wange yakikolanga mu malirivu yakikolanga kigende nga kigenderedde okukikola kubanga etemu eryo nga tirinabaawo waliwo ebyaliwo nga tanamuwamba nti bafuna obutakanya ku ssimu nga wendi nalinva safari kubanga omukyala wange yatibwa misana tuku yatuka okufanga kuba amasimu nga nze kenyininyini nali negayirira Sebuufu naye ekyomukisa omubi nali siri kumpi nze kenyini nze nakubira baloya balikatusabe twamanyaganya okuva omwaka gwa 2000 ngakola ne Centenary Bank nga yakatandika okukola ne Centenary Bank nange ebiseera ebyo nali nkola business kati okutandika okubeera naye wamu mwami na mukyala 2010 mubadde naye mu bufumbo obwa tradition marriage mubadde mulina abaana oba omwana tubadde n'abaana naye nga abaana be twali nabo nga Katushabe yennyini si yabazaala kubanga yali alina ekizibu ekyokuzaala nga yavangako embuto nga zivaamu kati bwe twatuuka ekizibu ekyo bwe twakinogera eddagala yatwalibwa Buyindi nakolebwako era we yafiira Sebuufu we yamutira yali alina olubuto lwa myezi 4 kati olubuto olwo ndowooza mu prosesi ya kumukuba ennyo kubanga yatuka na bulidinga ennyo Sebuufu nakwata ecupa n'agimusosekamu nga mpulira eyo nga tefunatuuka yatandika bitya relationship ya Sebuufu ne Katushabe. Yes. Bwe omulimu gwange kwenkola ndi musubuzi wa mamotoka importinga motoka zije bweru ninze exportinga especially Congo nesendale ziriranyewo nga South Sudan na Tanzania Kenya kati ne Sebuufu yali musubuzi w'emotoka engadde
ezikozeeko. Katushabe Betty yali akola ne Centenary Bank. Kati mu kiseera sebu Katushabe Betty we yali akola ne Centenary Bank ku branch ya corporate branch. Sebu ufu yomuku wa customer, wa clients, corporate clients abale tange senti nene nene mubanga. Katushabe we ya mumanyira. Na yeti ya mumanya nti waliwe chali wakati wa bobo mpi, ya mumanya ngo musubuzi ali corporate, abanginga mubanga yawe, atenga musubuzi wa mamotoka. Kati wetu tukana kuungazo mwezi nga kumi, mwezi gwa kumi, biri kumi netano. Nafuno lugendo, ningende Mombasa. Fali tuine moto kezize, ngangenzozi kiliyaringa. Kati, wenalia Mombasa, wali wo client yajja. Kubanga ba client bakubanga masimu. Esimu zetu wanga ba client kwa berange yange, ni ya Katushabe. Nikesi client wakube simu nga siri wo, nga Katushabe. Mwali mapata nazi, wali wakubwa mwali. Ba Katushabe yali mchala wange, nga wali chindu che mkweka, ato obufumbo wafe, wali mtu much faith, wali tuwezi gangana. Na tuwali yekengera mune. So nga wemba siriwo, Katushabe inzo kwa handling a transaction. Yona. Baba yetaga kunevu zako, nga sobola kunevu zako. Kakati mukubanga ndi murugendo, ni wajia wo client. Nga client yoyo, ayagala emotoka ekozeeko, asasuleko chitono, asigaze balance, wigambe motoka ya chivanja mpola. Kati Katushabe bwe yakiraba nalaba fese ezafezo mu bondi siwe tuzitunda ezafezo mu bondi ziba mpya ziba za bei ziba za waguruko. Kati yatunulira client yono emoto kaja yagala egwa mutulubali emoto kasebufu za tunda segera Katushabe yitagula moto kaye ye Katushabe si ye yagule moto ka Katushabe yatwalira sebufu client. Kati bwe batuka wa sebufu sebufu client nalabe moto kajaya gara moto ka sebufu za tunda yali primo yali ku namba UAX 482 UAX 481H. Kati mukugula awo mukukola transaction sebufu na insistinga indi ye client tamumanyi amanyi Katushabe. Kati nagamba Katushabe bwe bagole si client ono ebintu byonna transaction yonna ejja genda mumanya go. Era ne Katushabe naye ngo omuntu eyali yesiga client nagamba ndi kiri okay. Kati awo kwe kuwandika documents zonna receipt nga bwe mbadde mubiraba mu mawulire era nga bwe mbadde mbiwaba mawulire receipt gye bawandika ne agreement gye bakola neba ngeri wakati wa sebufu ne Katushabe na yenga sebufu akimanyi ndi Katushabe ayimirira mtu mulala ne Katushabe nga akimanyi ndi moto kabaji wa mtu mulala moto kayali ya milioni 17 nibasa sulake milioni 8 nibasigala ya milioni 9 kati mukuandika receipt eri eraga balance ya milioni 9 Sebufu nagamba ndi Katushabe amuwe namba yesi. Sebufu yenyini ya wandika risiti. Kani ya Katushabe na ya ngamba ya yewunya. Bosi ya wandika risiti atenga inaba sekuritari. Na ya lagira ndiba muwaka ataboka risiti ya ba wandika. Nesigini chejula wa kurisiti. Yali ya sebufu. Na risiti njina wanusobula kujibara. Na ya bandu babira ba maulile. So, mkuwandika risiti. Mrukuju. Zerwembi to kuju. Katushabe sebufu na gamba Katushabe ndi amwe namba ye simu bajiwandike ku receipt ya Katushabe ya Katushabe Katushabe ya ngamba ya yekangamu nagambi ngasira banga ko receipt je bawandika ke namba ye simu na yoro ko agalo okumukola kafate namwe namba iye kati Katushabe mukuwa sebufu namba yali yekengede mu rwachamu sabe namba nga mudwe jalimu yali ya yali awomerera nnyo ngo omuntu awomerera asabe namba yawomerera byomukyala kati omukyala kye yakola yali ayine enkola ye nga bw'omusabe namba yesimu mumbera bwetu akuwe namba bbiri akuwe yiye ya MTN nakuwane yange mwami we naye natakugamba ndi ejja kuwadde yoko biri yange mwami akugamba zona
Wanje? Uwe kangira ungo kuye kuya mwana. Aha. Katibotande kabino vya kukwana. Katushabe yali mukazi mwesigwa. Twali twesiganga na mubufumbo wa fenga. Teri asobola kuchiti nga kumune. Nange kenyine nyini nga sobola chukola. Ilane kati sobola chukola. Kati. Womukubi resimu. Nota noyogera na ye vita kwatakana nebyo yabiba ileni byandibada kusubira kuogero ba business obachi olulalo damu kukuba either yinzo obutaji kwata obana ajiteka mu blacklist kati gwe ogama kangube kunambe ndala atenga okupira mwami ni wero pa ku police au okoma eche chatu kukusebufu chenyini nyini kati sebufu bwa malo okutwale namba ziri ebiri eyakatusabe yali ya MTN neya gundi neya Airtel ye yali yangi kadi yeka tshyili sebufu na manyandi atute namba zo mukazi bi ya MTN ne Airtel namu wa business na sebufu na wo mukazi business card ye namugamba ndi nange business card yange yeno nange ene time wobo ino gundi oyinzo kungubira mukusasula mukutegeregana kwabwe okutegeregana kwabwe kwali kiria. Katushabe ya gamba sebufu, in security, venga we tuterubiko la mbondi. Wogule moto kani wasigara ye banji, uleka u security ya check, post-dated check. Katushabe ya wasebufu, post-dated check sibiri. Check soka, vanga nza katavu nakala baki ya jamu check sezo. Check soka ya vina kuminasat. Ya sent namba, namba ya check, vina kuminasat. Yali ya Centenary Bank, katushabe ya yali ya kolera. Ngerike milioni nya nechitundu ya mugama ndi omwezi guo kito banga gugwa konga 30s aja kumusa sula milioni nya chitundu bili kuminetano cheki vina kuminesatu yali ya kusasulibwa nga asatu Oktoba bili kuminetano transaction jebakola yali wo nga nakuzo mwezi abili musatu gomwenda bili kuminetano kati cheki yamu ejamu okusoka na gamba esente ezisoke milioni nya ne kitundu ngenda zikuwa ngana kuzomweza 3/2015 namu wa cheki on that effect namu wa ne cheki endala eyo kubiri yali namba 2015 aka namba zino zigoberegana akata aka papula ka 2013 yali ayagala kawandika nakola mu mistake ngabo manyi check titi yetaga mu buchafu kati nakasazamu namu wa 2015 nateka ko bukade buna ne kitungu nga yakusasulibwa nga nakuzo mwezi asatu omwezi gwa November ni kitegeeza inti ebanja lya sebufu okugwayo kusasulibwa ligwa yonga November enakuzo mweza 3 yeye yali agreement kati bwe bamalebyo sebufu na yagala okugano bawa chindu chona chona nga fotokopia ya logbook ye motoka oba niyo mukazi na insistinga naga mantino tukimanyi kadi ye motoko jaji tuwanga tumazo kusasula na yetu weyo fotokopi. Era sebufu nga mumala ba mawulire aga red paper sebufu yamua photocopy ya logbook najiwandika mu ekigambo photocopy emoto keno yali registered mu manyaga sebufu logbook kadi ya yali mu manyaga sebufu kitegeza ndi moto ka yali ya sebufu kubanga ya jitunda kati ni kibandi mu mateka ngabwe tutunda ma motoka ndagano evere wakati wa mwengo ngogule motoka inti kadi okujija mumanyaga omundu gojiguzeko okugenda kumanyagwa ajiguze oyino kubanga wamalirizo kusasula niyo lokubandi wali wachaliye banja kadi yasigalange eri mumanyaga sebufu naba wa photocopy na wakati save photocopy kati tukatusabe ngaline client yawo kati bwe bamaliriza bamaze dilwe wedde kati mu sebufu akwate kisumuluzo kya motoka ebigambo byonna ebyaliwo katushabe yabingapanze nsansali wo physically na yeye kunyonyola mukazi bya yangamba ebyokumfanga tebinatuka kati emotoka bajikubaji handi ngani client actually katushabe tiyajivuga nako
client yavuge moto ka street na agenda neka tusabe nakwate kubo nada yoku milimo je nise bufu nasigala mu office ye ni babanga bayino okulinda ensasula yabwe etuke na kuzo mweza 3 November kakati katusabe waliwo yali esoka mu October iwaliye yali esoka mu October na yenge esemba yo ya November which means the whole payment period was going to end yali egenda okugwanga 30 November so katusabe akwate kubo adamu milimo je siriwo nali nchali mumpasa kati sebufu atandika okubanga kubira katusaba amasimu ekiro esawa za kaungezao sawa zo kunyuka ngenda ko nsoka tezo kusasa tezinaba agamba katusabe yangamba nti olunaku ololo enyinyi nyinyi lwe yagule motoka enkera deni kaungezi omusajja namukubira simu namugamba nti mbade njagala tusisingane kukachayi mukazi atandika okwebuza atono tukologanye jo ate tusingane kukachayi katusabe natamuwa budde namugamba nti oyinza okumpa olunaku olulala erengeera nakuba ono ye musajja yali amubeba nnyo bw'aba ayagala omusingana agulira ayagala musingana agala musingana katusabe okutuuka namubuuza mukwogerezeganya waliwo ekiganye ku bye tukoze bwa waliwo ekiwekengedde onagamba ebyo bireke ebyo byawedde naye nze njagala kusiŋŋana ng'omuntu kati bwe yamala omubeba ennyo omusisiŋŋana katusabe yalonda olunaku lwe batalaganye n'ono abrupt appointment nagenda ku kafajavas eyoku oasis walina kumati nakubira sebufu esimu ngali ku kafajavas namugamba mukulu sebufu gye bali ndiye mbadde nsaba oje tusingane nga bw'obadde oŋŋamba namugamba oliri dawa namugamba ndi ku kafajavas sebufu speed nagamba kanzije speed oba yaleka n'ebyaliko sebukatusaba agenda okulaba mudakika ntono sebufu ayingiddewo nani ngabo manyi yali atambulirako manya simanyi kanyama manya ina abantu batambulirako nabo kati bwe yayingira ukasabe we yali atudde bonna be yali abali bamutambulirako bonna nabagoba nabagamba muderi nibabera mu meeting babiri jukira the other one is a public place nga buli omu abera ku bibye kakati baba mu batudde kati shaba abuzo omuntu abuzo omugaga ovoye wado vado nkubira asimasimu gechiro sibitegera kiki ono asoka kumanya abantu abasinga bati okukitukirako atandika okuweta katusaba kimujira yagamba nti onjaga osaba mukwano onjagala namugambe nze nkwagala namugambe ekyo kyobadde onkubirirako esimu tiwakyaliyo kirala ndya tiwakyaliyo kirala katusaba yagamba yamutunulira mu maaso namugamba sebu nze ndi mukyala mufumbo ndi mukyala mufumbo ate obufumbo bwange sibuyinamu buzibu actually I'm happily married ono nalemerako nagamba mbuyanyina kagambo ke yamugamba ndi wali olabyeko abba mu kifulukwa ono namugamba nedda sebu namugamba nedda sebu yadde tebabba mu kifulukwa naye yange security kwerinnyo ate obufumbo bwange bujuvu namugamba n'ekyokubiri nga tuvudde ku ekyo mbadde manyi ndi ondaba endabika gye ndabikamu nti ntina lubuto mbaka shabe yali lubuto lwa myezi ena ng'omutunulira n'omanya nti ono omukyala ali lubuto namugamba n'okulwa ekyo eyo bw'eba yensonga egikubadde ekinkubisa amasimu ga buli ssaawa gyesonyiwe sisobolera ddala omanyi abakazi abakonjo bw'aba afumbiddwa abasinga bw'owasa omukonjo omubulirire oba nobeera mukazi n'ofumbirwa omukonjo omusajja omubulirire nga nze wano obeera shuwa nti mu by'omukwano relationship waka timulimu bino byakubaliga kubanga ewaffe tukula nga batugamba abazadde batugamba nti bw'obeera mufumbo n'oyenda wabweru ofuna ekikolimu naddala abakazi bw'oba oli mufumbo n'osuuza ku kitanda kya bbaawo omusajja omulala kiba kikolimu ate bw'oba oli lubuto
n'obeba sako omusajja omulala ng'oyinza okufa obwolo olubuto ne luvaamu oba nofa nalongo oluzaalo kati obeera oweretedde ekikoli mu kugwe kennyini n'omwana ogwogenda okuzaala omutakamu. So tukuze nga tulina that kind of belief. Edini yaje yemu kunsonga jamu eyo yemu yakatusabye ngo muchala ali muchala mugulirire yakulira mmakaga vuna nyi yali yavudde mu kubuto mabega eya ngololo yogera ko te kunaba eya yavama yavanga kam yafunanga ko miscarriages na yezija abrupt like as yali ina issues with the uterus na ye twali twa mutwale buyindi nibamukolako era naterera era yali iulo rubuto bwe yali aina lwali luyise kubanga lyezireze yaze zavanga muziriza vanga mulu banyuma lwa miezi ebiri niye kati runo ruru lwali lutambuddeko miezi ena atenga abasawo bamugamba buli lwagenda yonga bamugamba ndi ali okay ali fine kati yaterera yali yaterera kati twali tuina abana balale waka be yali arabirira. Now sebufu kati sabe ti yamugamba yakyamuyisa bubi nnyo kubanga sebufu yali musajja amanyindi teri mukaja sobola mugana asa olwasente zaina obagenda kuwe moto kanamugamba njagala kuwe moto kajonajone jaye namugamba nobo komba ku pass oba nozimbo olubiri mu bwengula wali zisobola kola byoka mbechi yamubulira point blank hadise bufu kwe kutumia omuku ba bodyguard be gwe bali bayita golola atusabiwe yali angambe linyeryo namugamba gwe golola leta kasawo kanga kwa kablack bukali kasawo kablack bwe kati ati akasumulula ajja gololono wafe gutumaji kanyama gololo omuku ba kanyama bali na mukomera oli yomuku ba mutambuliranga ko yomuku basibe yomuku basibe kati amugamba gwe golola leta kasawo kanga gulula janga duka omukulu amutumye aleta kasawo kablack kasumulula nga mulimu ebizike ajamu bando bili za milioni 5 azikuba katusawe mu maso obukadde 10 amugamba kakati ezo za kuliako buli ne milioni 9 si kyavanje kati wegendo kirowoze ko kyenkugambye omukazi yakwata sente bulungi nazimudiza namugamba sigenda kwata sente yo ne sente zo manja ngenda zisasula nga bwe twalaganye yali ama ebigambo bye bayogera ne sebufu yo mukazi yali akimanya jabimbulira nga nkomye okubanga yandoperanga bamukwana kati okukakasa ebigambo bye yayogera yali abirikodinze biyagenda omumitinga yali yabirikodinga musimu erise bufu je yabba yemitwa alasatu smartphone yali ya Samsung kati yemu kumumitinga yamutapinga nga tamanyi kati yali abindopera like obinyonyola nakama nabiteeka ku simu mibulira mbulira omusajja nga awomerera kagamba omusajja yali down to us naye bwe yamala omuddiza sente omukazi namugamba tondekera sente nemu ate ne sente zombadde zizo sigenda zikwata okulaba ndi omukazi yali mumalirivu nnyo nebbiru yakacyayi yabanywa kacyayi banywa baba wakabiru kamijito mitwalo 13 mukanana bantu babiri kacyayi kebanywa omukazi yasasula bbiri naye yasebufu na yasasula bilu yabo bombi yasasula in adverse bufu nga tatege no manyika aliba kuletera kando nibakatekao kati yeye yakwata sente nazitekamu nibanijira ati sebufu yali alokotana no kwagala kusasula bagamba it's okay the bill is catered for nengo mukazi yali chikoze ki atena making sure andi naka ka receipt yakandaga nagambo lunako lwe na meeting omusajja ono ka receipt kakano. Nakozo mwezi 19 omwezi gwo Oktoba 2015
tutude ne katushabe kugundi ku fiancé restaurant nakava safari sinaba kumanya ekiri waka esimu ya Betty yali wedde ku muliro naga ngagamba genda kicha jingira waka kati yange ngeri on kati nze ndaba omuntu ankubira simu nga simu ejakuba akubira ku simu ya MTN akubide Airtel yeri namba yokubira yijiamua esimu njikwata mbulira omuntu ampogolira mudoboze kambwe amvuma nindowoza ndi akubye rongo namba yakoze sebigamu ngo kugamba nti mazigwe lwaki okwata esimu etali iyo nimugamba nti maybe okubye rongo namba esimu je nkutenga yange nagamba oli musiru totegera esimu yakatushabe Betty gwenjagala kuogera naye nekanga katika tusabe mutunulira mu face ndaba naye face yekanga nimugamba sebo ugwani nagamba esimu jiwe nanyu niyo nze omugaga sebu hufu Muhammad mayagala kuogera naye namudamu kimu nimugamba omudoboze atenze saka mbuwala mudoboze eryoto waze nimudamu nimugamba sebo esimu jonga mbuwalirako yange no mukazi gonda gera nkuwo yogere naye naye mukazi wange gweto ina namba ye najisalako yajisalako naulilanga gamba ni yesoza na gamba omuchala wange chenali mumanyiko yali muchala mukwatambola nga nibo baba waliwo obuzibu bwano bwaba anyize takulagira wanje anyize so yangama nangama nti ebyo tujja byogerera ke waka nina byengendo okugamba ekyo kye yayogera kwe yesawo nesi ni nchita ni chireka nitugende waka nitukuga nitugende wake wafi tutuke waka tu ngabo manyomu waka jamu mchala kutegekera bichibi chibuli chimu wutu kasa watano nje ngo mundu yali akoya ya tambu lugendo ruwambu ne bakanga buchali wutu kasa watano eze chiro esimu yo mchala eri kuchaja nze ninzo omukazi abimbulire sina bana abimubuza obyesunga mbyesunga naye nga sagala mupapisa kubanze nali mumanyi yanzo okugamba genda okubulira ekintu nakikubulira nenja aba yagala gamba yali mukazi mukwata mpole ebintu bye byonna arizutu kasa watano ze kiro esimu ye evuga ndenga nze mukazi mushala wange tebamukubiranga kiro gwe gwabi gwali mulundi ogusoko kulaba omuntu nga mukubide sawa watano ze kiro kati esimu ye evuga ajitunulira bwati angamba omusajja yakuvumye yonwaze munakuba ngamba nisirika njagala mbulire esimu nagitapinga nagiteka ku handizi free ejaya kulawu kati mbulira oli mu kwogera ate engeri gyayogera no omukyala mugamba alo ono mbulire dobozi lya mudamu ate ligomvu nnyo siri linga lili yambogoledde omutima kungamba kiki ekigenda mu maaso wano omukazi yavuma sebufu ebanga linali mazine katushabe kasala nali manyide emyaka 15 kuva mwaka gwangu 2 nali simulabanga kunga kambu wale ngolu nakulu ya kambu walo ya muvuma namulangira buli kya muulide ko namugamba todda okwata kukirala naye nga tokute ku mwami wange tomanyije tuvude naye ono nongageza ko ku kakana sokole namugamba tiwali kyenkakana na kugamba ndi mchala mufumbo ndina lubuto uwaigala nkugire yo zini za antinet wagala nkutwale kudwali rumanyendi ndi lubuto sobola kuibaka na musajja namugambe chokubi namugamba for God's sake lwacho nesibako abawala bajude mu tauni abagala bagaga ngagu abagala senda bataina batalina abafumba abamu ba advertising na mu mawulire ni bagenda ku TV nzo unonya kochi omukazi yayomba natuyana nokutuya nze nsiri se ono byamudamu nga mbiwulira n'omukazi byadamuli nga mbiwulira kati ayina ekigambo kye yamugamba ndowooza kikyanyiza sebuufu namugamba kyobola aba bagamba nti tozaala na kuzaala namugamba sebuufu yadiramu gundi yadiramu mukazi amugamba naye gwomanyi omuntu gwovuma
Omanyo mtu kuyogera bigo namugamba chona chona choweyita nenze nkugambe unesonywe ekiri wakati wange nawe banja ebanja ngenda disasula kubanga ne banga lyetula kana tina kola kirina tuka lindirira sente zo ngenda zikugwa namugamba naye ebintu ebina kugamba zebufa gamba omukazi ebintu ebya sente nabikugamba obireke sente sicha ziri kunaziva ko no mukazi nagamba neda sebu situala byabwerere nga mukambwe muzibu kati zebufu ya sembo kumugamba kati bwengabo wepanga njo ino musaja gwena kasaja kwako kiwepanga na kunjabala gachichi chendi ichi kigambo sebufu che ya sembo kuogera chiwaulira nawo chinaulira nanga kupanga simu yali kuhandizi free esimu ye kenyini na bisalako omukazi nisoka nimuleka mwao ninefula atavifude kuganze ujukira omuntu nali tudde na inga mumanye mberazi nimuleka nasoka nakakana kati bwamalo kakana yabadde agenda okubuira sebufu abyo already abyo kakati ye kenyini anetondera ngamba nsonyi wati tudje nkozi seza naye kuva omusajja oyo bwakuvumidde eri mbadde munyivu kati nimubuuza ye yani kiki kwekumbulira olugero lwonna lwenkubulidde sigenda bidamu kubanga olwedde maze obyogera ebigambo byonna byonna byenjogere byebigambo oli byeyanyonyola mu kugezaako okundaga kiki ekiri wakati waabwe ababiri nimubuuza mwali mukologanyeko okuva emabega nagamba omusajja oyo sikologanangako naye okujjako abadde client waffe w'omubbanga bw'ajja anadipositing a sente n'agenda nange mbadde simanyi nti aneegomba naye enkologana yaffe ezijiridde ku motoka ate n'emotoka okugenda ojugula nange bantuteyo butwazi mbadde simanyi naye owaliwo buloka yangoze yantuteyo kati nimubuuza tugenda kola tutya nagamba nti twali tulina manerenda twali tukologana naye mu business yatuyambangako ku bintu bya emergency bali bamwitaka bagambe nambe mpapula ziri sebufu ze yamuwadde ze motoka nangamba ne mpapula ze yambadde zizino weyandagira nakatabuka cheki weyajje cheksi kakati nitukanya n'omukazi twali tulina manerenda bali bamwitaka bagambe nga kolera bali ku Pilingtoni Road nga yali patana waffe mu business nga bwe twafunanga emergency like twagala sente za mangu yatuyambangako era bwe tufuna nitumudiza twali tuyina enkologana ya manyi na mwami oyo kati omukyala n'ateesa n'agamba kakati embapula zino sebufu ze yamu wezikwata ku motoka anja wonkubulira za ntukako zitya weyazimbeera weewo receipt photocopy ya logbook byonna byonna bye bawandise eri wasebufu nabingwasa n'agamba kakati ebintu bye twawandise wasebufu bibino kati ebintu bino njagala enja obu wategeze naku z'omwezi abiri enkeera nagamba kakati enja nyenda bitwale wakabagambe munyonyole anfunireyo obukadde mwenda omusajja musasule abirenga tayina wandu wasinzira okunkubira esimu cheki andi kati yagala mutwalire miliyoni mwendo lyamudize cheki z'ebiri kakati enkeera enaku z'omwezi abiri ezo kumacho nalinina appointment ne client omulala omukongo actually balinga basatu nga tulina okusisingana kw'essalo ye Uganda ne Congo ya Aru northern site kati nimbanga nina okukeera okwata obudde bwe twalaganye nabo kati nali nkeera nva ku maaco enaku z'omwezi abiri ezo omukazi nambe embapula ezo nagamba zino embapula genda nazo mu tawuni twali tulina we tutera okufotokopingira Secretariat Bureau nagamba ojazindekera omukazi wali we photocopingira ngenda kusanga nga njokezaamu anzijiddemu copies kubanga sisobola kulekera oli zonna era njayo kwitawo obuyisi nzipikinga nakola ki nakugenda kati ebbanga lye nali maze mu Mombasa nali n'enkoye zenzize nazo nga enkoye ziddugala era nagamba ndi enkoye zino ngenda kusoka oba ozooza oba kinagamba kati ngenda kukola puloguraamu yange nze nikola nikwate kubo nikola ki ningenda nga nina documents ziri nga ngenda zireka mu tawuni ati bwe ntuuka mu tawuni wenali ngenda ozireka nasanga omukyala gwe ngenda ozirekera nga tanaba kujja nga tanatuuka ku mulimu ninkubira katusabe nimugamba omukyala wogambe ndekere documents tanakola ki tanatuuka nagamba aa engeri gy'ogenda ate okomawo ngenda bikolako enja obategeeza 21st
kati nalindi wa kugenda alu ntukeyo kole byenkola nkomewo no 21st nkomewo e Kampala. Ningwa tekubo ningenda nituka ningatuliziganya nitukeri nikole byenkola kati ekiro jena kuzo mwezi abiri mwezi gwe 10 2015 na amalu okwogera ne mukyala wange kusawa zalinga nga 8 ogwekiro. Na ye yangamba nti ali weird. Nangamba setegera otulo tumbuze. Nimugamba chichi uina wakuluma. Nangamba siina wanuma. Na just ndi weird. Nimugamba kakana. Oja kutereda. Wetu tuka engera. Abiri mulu muna uluna kusebufuwe ya muwamba. Kusawa zali. Sawa ngemu. Yokumacha. Omukazi ankubira simu angamba wategedde omusajja Sebuhufu kwe twayombye na yejuzi gwe nakunyonyoddeko akedde waka alikaba polisi alikaba kanyama alike chigrupu ky'abantu bangi balinga abazo kuwamba muyeke kukwata muyekera nimubuza kikinyo agayogera ki mbanja abuza omukazi Sebuhufu anyakula omukazi ku simu mbulire dobozi lyeri kambu Sebuhufu yenyini nyini yaliko kibakulimba sebu kinyini nyini yalikubanga na yogera naye ya nyakula ku mukazi simu nambo ko lina gamba kasaja kwe singana kusanze wano nandi kutemete mimwo bufi nimugamba chiche chikuogeze ebyo byonna yo cheo chichi omukyala yanyonyode byebanja lyo indi wachali we banga actually tulina mu process ya kwagala okuwa sente zo budenga buchali nasala ke simu niziramu ninkuba omuchara kati nagamba omuchara oyo mbulamu bwe yali tatukanga ko ya demokoti ya LC1 omuchara yabada kuzinga ngatali mu bintu bya kusikasika muguwa na bando pa misango sana kati yenga alimu okutia kati bwa kwate sema mulundi gwo kubiri mugama mbo mu kuba police aboli na bawo ambo mu police omu ya yaya ya nyandira nagamba ndiye nanyanzi nam nimubuza chiche chiriwo omuchara nangamba tiwali chamanyi kyecho mutale chetumwetaza twagala tugende na ye wali ku CPS akole statement kubango no mwami omwami Sebuhufu ayino musango gwa lopie yo ngalopo muchalono kati twagala tugende na ye tutuke ya akole statement akomewa waka kati nze bwe nawulire echo atenga njogera no wa police ninkakana umukazi nimugamba mba umukazi njogere nayo umukazi nimugamba nangamba ningambo bado okola kinangamba mbadde engoye zo mbadde nzitadde mu mazi ngandi mukwoza nimugamba kwegenda nabo okola statement baba bazene police toba yombisa genda ku police otukeyo okola statement okomewe waka kyobola bengoye yazireka wabweru kubanga yali amanya tuka balina okola statement na okoma we waka nibagen wayita we sawanga wezi tukasawanga nya omukazi adamu angubire simu naye kuluma kube simu nga kaba angamba chimu titwatuse ku polisi ningamba chiche chabadewo angamba twatuse butubade tutuka kubere yingira ku CPS omusajja Sebuhufu abasirikali yabagobye mu motoka nibamvuga nibandeta kuchi ku ofisi ye kati anzigalide mu karumu bali mu kunkuba mbanja yogera naye Sebuhufu amujja kisi nzijukira bulungi ebigambo bya yogera yangamba ebigambo bibiri yasoka nagamba nti gwe kasajja gwe esente zange bwe mutazireta leero uno mukyala ngenda muta na mudamu nimugamba sebo toyina buyinza bwa kuta muntu tugumikirizemu esente tugenda zikuwa kubanga nekisera kyemwalagana nti kinatuuka nagamba gulabi katuma tumanyugo yogera na yenze ndi government namba oyite buli mukuru yena gomanyi mu government ulabe bwana mujja wanonga timumba desende zange namukuba embi nga mpulira omukazi nga alajana nayogera nadamu nakwate simu nagamba omukazi ndi mubulire chikukuba echikukuba chechichi omukazi nangamba omusajja ngubisa jambia yaye yangamba nimugamba akutema tema oba ngamba nkubisa mpiza za jambia bwati njolumu ajichusa kali akagunde kasaidi akali akata sala nakamukona kona mu mtu omukazi ngagamba numizibwa Sebuhufu ya making a show and buli chakola nze nchugulira
nsobola okufuna obulumi obwo. Kati bwe nawulira ekyo, ninkwata essimu ninkubira looya wange kobusinge Anet, nimunyonyola nimugamba nti omukyala afunye obuzibu, nimunyonyola byonna ebibaddewo. Bwe yawulira erinnya lya Sebuufu n'agamba bannange, Sebuufu timumanyi nti musajja muzibu nnyo? Katusabye mwakologana mutya ne Sebuufu? Nimugamba this is not the time to ask that. Ekyenkusaba kimu, nze siri kumbi, laba engeri gy'omutasaamu abe mu mikono giri wakiri bamutwale ku poliisi. Kati Anet n'angamba nti nno saba zino ndi mu kooti nakawa, kankubire ku ofiisi nsindikeyo omuntu nininda. Wayitawo eddakiika ntono niziramu ninkubira omukazi, kakati nze nga ntandise okufuna nga ntandise okubeera wasiwasi, nziramu nkubira omukazi. Omukazi angamba Anet nange mba kwogera naye, n'angamba nti asindise Amoni ali mu kujja. Tuba tuli awo nga bwena agambye ndi Sebuufu ya making sure ndi buli kiri ku ground ye omutima gwe gwali guligwa gwakwagala anyigiri antulugunya omukazi nze banga mbulira, kubanga yakyogedde n'agamba nti gwe nakabaka ngenda kola ki, yali yagala fena tutulugunye mu mbeera eyo, kubanga nsubira ndi singa yasange waka ubolyawe olusi yandise munze natata mukazi, kubanga ye kyeyali alubirwa yali mukazi. Kakati mba ndi awo mukazi adamu ankubira essimu angamba ndi Amoni wuno atuse wano naye bali mukumukuba. Adamu amujjako essimu oli looya, looya bwe yatuka wera naye bamukwata naye ni bamukuba, naye looya mukujja ye Sebuufu yalowooza nti looya yenza ze, kubanga ye yali tamanyi ku maaso. Kati bwe yalaba nsinkanangako nali sisinkanangako naye yali amanyi ye yali amanyi ndi oli looya yalowooza ndi yenza ze. Kati ye bwatuukawo looya ni bamugwako kivuyivu ni batandika okuba. Kati katushabe yenyini ye yatasa looya n'amugambo oyo si ye bba wange ono looya munnamateeka. Kati Sebuufu adamu ajja kusimu ku katushabe ampogolera angamba gwe kyenkugambye essente zange ziriwa ng'amanyi ku simu okyaliko ng'amanyi andi. Kakati ye yalekanga katushabe angubira essimu. Kati mba wakati w'okwogera n'omukyala ng'amanyi tuli mukuwuliziganya n'omukyala, wamugirako essimu era nange nakola ki, nayogera nange. Omusajja nga mukambwe nnyo, mukambwe ddala, n'agamba ontumira buloya obuwolereza mu ababbi, njagala ssente zange nkubulidde bwe mutazimba leero mukazi mufu. Essimu nagisalako niziramu ninkubira Anet ogwokubiri. Ninyonyola Anet nimugamba ndi Anet mba kwogera n'omukazi bagamba n'ogwo osindise naye bamukwatiddeyo. Anet n'agamba n'akubulidde omusajja oyo muzibu, musajja muzibu nnyo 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 nnyo. Anet n'addamu n'asindika omulala w'okubiri ye twesije, era lwe yamala okusindika ow'okubiri era omukazi n'addamu n'ankubira w'okubiri ng'atuuse. Sebuufu n'agamba n'obwo nsindika abantu, n'agamba ye ng'osindika obusajjasajja lwaki tosindika amagye wano, olaba oba amagye ganaamujja wano? Ati bwe natandika okuwulira ebigambo ebyo nitandika okukuba enamba za poliisi eza emergency ezitumanyi ng'abantu. Nasooka n'enamba ya 99 eyagikwata n'amubulira, nimugamba nti omukyala wange bamukidinapinze bali mukumutulugunyira ku CPS, kugundi ku payini. Nagamba eno payini eri wano ogambo ono Sebuufu olwedde wali ku simu nandaga ndi olwedde amanyi ekigenda mu maaso. Nagamba bw'oba ogambo ono gwe batute ku payini ebyo tubimanyi tuli mubikolako, nasalako essimu naddamu ogikubako nga teri agikwata. Nikuba enamba endala 112 nevuga era nayo nibagikwata era nayo nampulira byebimu. Nakubira buli musirikale buli namba ze banize ne batuwa emergency namba ze manyi, nenga buli lwe mentioning ngelinya Sebuufu olinga gamba ebyo tuli mukubikolako nga sale simu damu jikuba atajikwata. Mumbere eyo embera netambula bwotyo naku ni lutambula ne lutambula bwe tutuka sawa mwenda. Kati nze jenali nafuna shock ukose nali natya n'okuvuga emmotoka kweye sawa, because mind yange yali ekoze ki, yali ejiza omutima nikungamba kasoke nkakane kasite kambala waliyo ki, waliyo abantu bali mukubikwasaganya sinakindi
singanze kenyini nali mu kibuga ningamani kangenita so mukazi pena twandi fudde oba natanze kubanga yechikuri yali agala mukazi wezitu kasawa mwenda okwa kaungezo omukazi adamu angubira mubuza kakati oliotya angamandi aleme aneme bande medeko ne amoni bamukubye bigamba ningamba woti wanatuka uwa polisi yenda nangamba ba polisi bali mukujani bagenda etemu eryo lyakolebwa nga ba polisi bakimanyi niyo kubandi sebufu yali ayine enkolugana nyu ne polisi yali highly connected nali nja yogera no mukazi nangamba omukazi nimuliranga agamba DPC wunu aze na uli nga bagamba DPC ali mukuja wunu aze yoyo aloni ba ayo yaro ni baguma nimugamba esimu tojijako njagala mbulire ekyagenda okugamba na uli lo mukazi nga mugamba afande afande bangu bye nnyo mpulira bubi leke minutu tugende tubimalire mu ofisi yo na uli lalo ninga mugamba bawe sente zawe bakutugende ileke chikamo zena chiwa ba mauli okusoka kubanga na chuulira abantu abade tusobola kusuka wawo twatandise na business ya motoka ebaddemo business ya alavu ebaddemo okutiisa tiisa okukola tukatushabe ne bawe Edison obulabe era nga tulaba nti bamujje ku awaka yabeera bamulese ku polisi bayiseyo buyisi bamutuusiza ewasebuufu watundira emmotoka enkadde akubidde bawe simu ebimutuuseeko byonna awe twagala okutandikira wiki omulundi oguddako tujja kubanga tubagamba nti mugoberere ensonga eno esembayo n'ekibuuzo kimu singa ggwe mulamuzi wandikoze otya.